uchalaba as fe ngakutusi wawo muzadde munange unonya somero dunji ngali somesa bulonji atenga ne fees zisoboka katino kankwanjulire njovu junior school inasana wamala somero gaziddala ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye wamu n'okubayigiriza ebyobulimi Ochari mu asfe wana ku Delta TV tukole nkwanjwa ne kujukiza kaswa home baking flour kodo wana famantake group of companies ne nkugama tino mugati mulie ntake bread uliwogenda wona bagenja gara ntake bread mugati kurude na fe gumanye bintu yonna atene nkujukiza nti kaswa baking flour enengano yekole migati yekola bebe yekola cakes na buche chapati nungi ojaji koliromu bada fa babi vegan kana cho products bali wali ku vegan house mengo maso gama segere ku hamu kasa road anacho bajanje msabu bintu ya byabutonde byabutonde kane simu ya 0950520222 bada fa bachapa general enterprise bamne delta tv tukole tu yazoza bana fa ba wangu the school fees ne promotion and school fees twa sasude mu banka ukitegera kati twazoza mu banka bana ntuba wira ke bintu byokutwala ku somero prestige margarine na rice noodles kasuku ne chili cooking fat bring some cooking oil lanzo bathing soap toast detergent jama washing soap tipi za neptune kappa glycerin ne chibi cha solio gwe munanga tawa ngude yongero koze se bintu ebyo wade tuwa wangude atomanya omwako gujja abatamu eneddako tujja kusobola okumwana wo kumuwedeza school fees ne tumusasulira oba watu osobodde bintu ebyo ogera bifu nalo amaduka guna getoro de mugwanga oba mu chikubo graphic building shop number 3 nengo ogenda nyodde kujane coffee syrup kubanga lidagali okeri wonyo chifuba mbakuru nabato eno syrup ya kunywa ekole ba miti jafe jina kabala ye mo pharmacy mu moji sango kumpi oba ku simu noti musanvu noti 520 musanvu mwenda 5 mukaga omwana wo bobo mututo kusoma mutwale mu night college light schools bulenga tuli wali bulenga esobere eliyo ekisinzo kulifuula eri amanyi tukuwa omwana nga judde ngaise bulungi nyo naye nga amanyi okufumba amanyi nursery teaching amanyi okukola fashion ne design amanyi carpentry amanyi okweyalinga ennyumba amanyi okweyalinga emmotoka byonna omuyizi gwe tukuwa essimu lino ti 0775 2880809 babaita ba light schools bulenga afe banjovu esitse nansa ntongere kujukiza ntugula ettaka mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ate era tutunda ettaka preserve enteketeke bulungi n'amasannyalaze ate tukkiriza kibanja mpola tulina ne Njovu Junior School ku Kyewamala tutumbula ebitone by'abaana ate ebisale byaffe birungi nnyo bisobokera ddaladala okumanya ebisingawo tusange ku Nansana Business Center awo maka gaffe oba tukubire ku noti 0794249989 ate tubajjukiza nti program awakula ennume 2024 yazzeemu okuwandisa kwatandise jangu wano ku muganzirwa za kumwali ogwokusatu ku Delta TV wewandiise zino ze mpaka z'olulimi oluganda awangula afuna ekiraba kyakwasaako emikono ebiri kale munnaffe yangu ojja wewandiise mu puloguramu awakula ennume ok twangongera kugamba weereza obubaka bwo ku WhatsApp message yeyetambula namba ya WhatsApp yeyetambula otuwa ebirowoozo byo tubisome bulungi nnyo twogera ku mukwano ntugamba ntina abantu bangi bali mufumbo naye nga tebaagalana nga beggabi abantu batambulirawo naga ntino gumanyise nina kyenewuunya omukazi ozadde abaana mukaaga musajja kati ate onooba ku myaka 5 ozeeri mu mawulire otandisa oyo abe tamalako nakuzalyamu abaana abateyamwagala gwe kwenyini gwakyogedde abateyamwagala emyaka gyo nabadde nawe tuzadde abaana mukaaga londaba tisimalako ebyo bintu nabyo tebiriyo ate nono alina kyagambye abantu abagenda okufumbirwa abantu bafumbiriganwa ngoli kyakwagala naye olwokuba alumya mu exiwe alumya exiwe nembere mu makaga tayakitakwagala kubanga buli omukwano guno gulina stage ogutuukanga gwe gulina okupushinga relationship mu maaso naye kati omukwano gwate gwaliwo mu ntandikwa buli ddala omu abateyalina mukwano anoonya engeri gyakwejjako kati ayinza n'okubaga oyo omukyala gwe tugamba nti omusajja yayagala meri nga omukwano gwa ddala gwali teguliiwo kuba omuntu akwagala ng'akwagala n'omutima gumu talina lwaki areplacinga meidi n'ayagala meidi mu kifo kyo n'amuwasa n'omuwasa embaga okulumiza ddala omuntu ayagala mune tamulumya abakulaze nti n'amaka gano tewali fiti gabaamu era kye kintu atandikiddeko nti omuntu aba n'ensonga ze lwaki ayagala okusasula mu bwata ayagala ki ayagala meidi abatulaba munna banetwongera okukatiriza ensonga y'omukwano twagala nnyo abantu babeere wamu omuntu nga tonnabakuwasa
soko omuntu omwetegereze kubanga ekintu kyogenda mu kiwanvu mwebale nnyo kiwanvu ddala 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 nga gwuwulira kisukka kino ekyoluvaawo naye funa omuntu gwogenda okubeera naye omanye nti naye bonaaba omulabyeko bulabe omutima gwe gujja kusanyuka kubanga eri abantu ababeera mu maka nga bamalako omwaka nga tebanyumiza ngomu atula mu nsonda n'okulaba TV omulala ngaasituka onaakola ki katino si zesimu zesimu zajja esimu ono ali ku TikTok ono ali ku Facebook naye ng'ate famire eki bona basula mu nyumba etya so omuntu atanaba yinaina kufuna munne atanaba kufuna mubeezi mutwale obudde nga mwetegereza kuba ne wona apa pakuta n'opapa n'opapa era gye bujja mu maaso ogenda kufuna ki ogenda kuba na mirembe naye kintu kyenayogedde kikale okuyiga okwagala omuntu osobola okuyiga okwagala omuntu nga naye era baasobola okuyiga okwagala nga otekinze ino manyira ava eno esprini ya bintu bingi oli ayinza okuba nga akufaako okufaako okwo nekuleetera ekyo oli ayinza okuba nga akulumirirwa okulumira okwo nekubeera ekyo oli ayinza okuba nga alaba nti olina kyomukoledde therefore alina okusasula ebintu bingi nnyo you can learn to love somebody notegeera n'omanya nti no aba oyo no nti yayingira ttaano afuluma kkumi therefore olina ayiga naga nti oyo yayingira ttaano afuluma ekkumi kamuyige esaati yenja kuleka agigolodde akabereke enja kabugumya kabere wa anja kumukolera kino nja kumufaako nja kumuzuukusa laava eyo ey'okuba nti abantu mbeera waka nga buli omu alowooza ku munne ayina byakuyambako mu bulamu kankuulire okubeera awaka oba nembeera mu relationship noraba ngaomukyala buli kimu akyekolera tolina kyakuyamba kuba namwe abasajja mubeerawo nga n'omukazi osobolawadde muwayisinje emitwalo etaano ekyo tolina nakyo osobola kumugulira omuntu ngaomwagala omala otya omwaka nga tolina kyomuguliddeyo wadde okumuwaayo omutwalo ogumu honestlywadde okumugulira ka airtime wadde okumuwerezayo ka data ate those small things katonda yatuwa abakyala bano abakyala batuwagala nyo mukyala agenda n'akulaba nakamune kati omwami wange ye kati bannange ngenda kukola ntya omukyala yaba yakulayidda nti boli stress waweddeyo dda obulabuuzi kwabiika nagate dda kino bwekinebwekiti kakati gwe mukwano ogwe twagala naye seba atakwagala ga nti ye bwakifadde kive wano naye ngaomukwanowaliwo abasajja benasanga banyumya ne bagamba nti abakyeyaga nti abakyala bali abo balinda tufe buli mulnga akulinda ofe ngaye omukyala kyalowoosa nga n'abasajja we bali mu maka batudde n'omukazi aga nti wafiira wempasiza okiraba nga naye gyali omulala n'agamba bulijjo omubuuza ekintu kino ti omuntu gw'oli naye oba buli muntu kati atulaba awangadde ne munno munno bwe mwawukana naye olw'ensonga endala yonna emu yonna foreign reason mwawukana oddamu okuwasa oba toddamu kufumbirwa ebaija abasinga bagandi siddamu kuwasa nze nina story bamukibyagazinayo okuddayo ku mulamwa na story y'omukyala yeyewana n'okwewana amaze emyaka esatu alina omwami mu nyumba tebeegatta like baayawula nenebuuza mukikola mutya kati olaba omwami ono nsinga omukyala ono ayinawo maid mu pikica gwomaze emyaka egyo gyonna omwami ali eri omukyala ali eri kati maid ono mumulesewa kati kankubulire ate obwo obufumbo bwebutyonabwo kankubulire kumala myaka esatu oba ena nga tebakyagala kuba nti omusajja talina oba omukazi talina okitegeera naye obuto bwenyini bwe mbamulese mu maka nze award rather buli omu atambula aviire munne kati obo naba bukyali bufumbo kati ngamba nga kiki ennyo ekitabasobosa kutuula ne mwogera ku nsonga nkuulire omukwano guno nga weeguli buli omu yeeguya omukwano nga weeguli buli omu awuliriza omukwano nga weeguli olumirirwa n'osaasira n'osonyiwa n'oddaabiriza munne oba omuwulira nti olunaku olumu nga tosuze naye n'omanga nti oba munnanga ali kuki oba alowooza oba akaaba lyoli neyebaka tafaayo nakiva ku munne tafaayo naye nti omanyi kwekiva tuwuliriza ebiboozi byamalwa abakazi manyi ogenda mu saluuni naye oba tonyumiza naye olina anyumya ekiboozi ekyefaananyiza ekikyo nebatandika okuwa amagezi muleke nejemba emyaka ataano akwagala akweguya ajja kujja akwegayirire lwaki olinda oli ajja akwegayirire amtelling you omukwano tebagusomesa mu ssomero
tebakusomesa musomero kati oyawulirize emboozi nti awulirize emboozi era yabata yagala muntu oli anawulize emboozi naba onaga nakola ekyo tebawulize ki kyawulidde naga nti omukazi wange nze mukuba gwe omukazi ogwalinamuayina omukwano okubuuti omukazi tuka mutule ku meeza mwogere muge nti kino wekitegwekyo omuntu omu yanyonyola love nagamba love is when two hearts beat as one tegede mitima ebiringa kibanga gumu love kwe kuba nti antegeera nga bwe mutegeera naye kano kasiba okunyumira love is two sparrows mating on a roof nti obunyonyi obwo bubeera waggulu ku roof waggulu ku kasolya k'ennyumba tebufaayo oba mubulaba oba bwekola ki oba buki bwoba mulaavu yaabwe bw'ogamba otya ati bwemutegeddwa okuba laavu bwetegeddwa okuba saaluuni ne bwogera batya ngobeera namukaziyo ate abantu bona tebaagaliza omuntu akulaye ng'olina owuwo ajja kwogera ebigambo ebikwesitaza bikole ki bamala nebaawukana era gundi yeyansigula yagamba nkolebwe nti kati kimukolera ate abaami oba abakyala bali abatulaba mutandike gamba okutegeera munno obaaba oba mutambuddeko naye buli olikwata ku muntu nga muli naye ngaoba waliwo abantu n'ajjawo omukono naye manya nti kakati ate manya omuswaza gwe kyoliko kifu nnyo tandika okwesetinga ngaobudde bukyakola ki bukyali naye omuntu gweyagala omukwata ku mukono gena okulaba busembesa busembesa nogaiba nenaagugomyana oga nti asobola okuteekebwa gwemukwanogolaba omukono guyitaoaaindak naye omuntu atalina mukwano ogenda okulaba okukwatako bwoti abanga alina kyakanyuga ekiwunya obanye obuntu butono nyo omuntu obutayagala kwanjula munne mubanne obuntu obutono bwe buto bukulaga omuntu kyalowooza olina ogenda abantu abeerawati sn amanya gayinza abe mukibi ntabudde n'omukyala tasobola nakugamba nti ono mukyala wa omanyika ababuulire mu tewali kisanyusa mukazi nga kumwanjula gwemulazi era bwotuuka wantu okwanjaugati musibye mutyano ne bwebuwa ku kyaki musibye mutyano basewo ne banya bona omukyala wange atebalina batiza abaana onomukyala wange oba otudde mu taxi bnmusibye mutya basewo onomukyala wange ne bwoba otambudde wantu ogere oba baziika banaye nga temunaziika onomukyala wange naye bebyogero olinamu ku ttoke naye omukyala wabala alina ette ogwo mukwano tegulimu na sente kakuwulireanti kankubwekyo kyegambyebunyonyi buli waggulu ku ruufu tebufaayo nkubuulira omukazi nebwomugambaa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 
mbuze omanye it hits both sides kan kubunde muri buno omuchala nga yino mami ninga tala mwanja ntono yomami wange kitegeza kibategeza ya maybe yamfunanga tamwagala olwembere then am hazina linya ko na linya ku stage nala bango otacha amujamu tubadeke ata abantu balekira okuyimba ogwa mukwano nga balina obusungu kintu kyo kibi nnyo obusungu nga oyingira omukwano kibi nnyo obusungu bugenda okugwa ko ng'olina mulema ng'olina mulema ng'olina mulema babuli kintu kikozesa busungu busungu naye ate ze kyenjagala busungu omusajja obwe yagenda mbala ne bamukuula omusajja alina esente ze bwagira bwati ng'omanya ebyo ekiro yayoola mulema Ako kumacha alimudi alabati na mugamba, you slept in my room when you are lame. Kugamba, mulimu ya bintuwe mundi, ya chikozi sabusu, nesi ngali ya tu kudeko na agana ganti. Bido bingudeko, no let me take my time. Mtuwaru kudeko wange, nete geneze, nja kudamungo lechi, na yu abatula kwa usungu vinyo, mkwano, ngo ingilo mkwano, mundi yanko ze wati, mwanye ne mwami abe kangene kole wende wendi, mwanye ne maka kakole wende wendi, enko mele. Nze nina nechenyaga lukuli ya bachala wananga bali yeyo. Abachala tuina mentality, nti bwoba oli under some pressure ayo kufumbirwa. Wogendo loza, nti wano ya gala abe, aba inzo kumanga ya zena stress nga ya gala zikumarida ko, oba just, ayaga just company yo mukaseera ako. Gweno loza nti ya kuwagade, no gamba, oba wano bagambi kwa wazade bonti, abe na ina sente mutego omwana. Tuloza nti wazara msajyo omwana, ulo haba kuwagade. Omwana jamu muzala, na yungu liye guwa muzala mgo wetega. Takwagala ku mutima taina lavu yo okitegeera nagenda na maso nga bamuzale mu okulya bana bere babiri naye ono gweza demo mwana takwagala machezo muzade mu abana ni takwagala leo ja kubona abana tonva nyima ne batandiko kaba naga nko kaba kale yanzala mama nenga tukosso bongo ndoza batu twagala tukosso bongo omuntu oyo gweza demo mwana dada ye akwagala manyo kuzala is a commitment
commitment nene nyo. Kwa tonda zara soka utegere nti no mtu no kugera kuzala mwa. Leka kuzala lokuwa yagala kumunyweza. Atabaka siye bakwa yes. Ozala lokuwa yagala kunyweza musaje nenga to mwagala. Ogera ponya abunyo mwana uyu. Paka den paka deal. Nayi e bagambe teri azala musaje la mwagala. Nooza ndo nanyweza omusajja. Abo che bamali nti bo ozala bo mufunye. Helen Chwalese, nagati abakazi tebakolenga mirimu gyabwe, abakyala bakole mirimu gyabwe. Naye abakyala bakole mirimu gyabwe, bajjukire n'okujjukira, tebalina ate n'obuvunaanyizibwa obw'awaka. Awaka wakulu nnyo. Tokwata buli kimu funa bw'okibalansinga, ngeri omusajja bw'olaba. Abasajja ffe tusinga nno okumanya okubalansinga amaka. Ffe tubonaabona n'ebizibu byaffe ebweru ere tuyingira awaka wano era n'otoba n'ebintu byo. Sikulimba ova musauna ngonabi notuka na wakira nonaba kubanga tuyagala kunyisa muntu no creating a peace kubanga kya kubuza otonabi ovawa nebo ova musauna ngonabi notuka wakira nonaba kubanga oyagala okukuma obuntu obuntu bulamu ne abakyale kyo kibalema ndi nyinza okuva awantu kano omusajja nyinza okuva awantu ng'alidde natuka waka nayiye emmere yo bwagijjawo olebe kumanya talide otegede obajiteka mukivera na fuluma whatever naina omchara na matira de kati omchara echo tetuchera likirira bonotera likirira chintu sikwera likiro ko bubi okwera likirira chintu manya ndi omwami wanga alide amakaga gana bila ugati kasa tutuka kwecho kasa ovamu oba sikulo kasa echo chikuvamu omanyize mwembanga endo kuzanya mizanyo nina tension embera mu eyo tuina bitusese nyo mizanyo tuinanga Ashraf Simogerere ngambanga mugenda kusumula muzanyo kutandika muzanyo omupya abaso 10 step kati nga mwina kumukwata na abeerawo muta mukwata aduka nadinda nabula hey. Kati nomula la chibukutu ayagala kuduka ruwaga kaboyo sembuzi aba babekanga no muzanyo omupya zera imbangangana tuchiita otekedwa kuba ne that necessary tension to create a stage action. Eyo bulu obojera likira it leads to perfection. Wenyenda ku stage nga sikirina nzanya bubi. Nzanya bubi. Kwamba setegese kati n'obufumbo n'amaka tuina okubeera mu neka tension yako. Akatension ako akatambuza ensonga. Kasita kagwamu. Ngoro chono nese. I know. Notera likira mwami wo. Nabu bide bakubulira ndi bamukubide yo nafa. Nenga weba soto ne tu. Weba soto ne tu. Weba ko tu mu ibo mu sajja tata. Baina chintu. Kasita musajja mukuru ya namanya. Echo binyonyo. Echo oteke doko bana cho. Ate rakona fa basajja tubi bamalamu. Mukazi watayizo kwela likira kati oli ludda wa nunda nunda coach. Nunda coach. Ndi mwana mto. Necho kinakutwalidde. Naye nabyo bigenda okutuuka ku ekyo nga waliwo underlying factors zaabwe. Waliwo ebikwa ekiva. Eri bakubuuza batya gy'ova. Kyovabanga. Tukuba mukwano. Omuntu okola ki? Exactly. Wolusi twakoze communication nti nkola ki? Ne bwana bukudde nga bugenda ga munanga oli wa nti ndi wano. Just mention it. Kuba communication nango nga bwoga. Ogenze mu sauna. Muno mwereza ka. Mesa tika message zajja. Ndi mu sauna. Oba gy'oli oba toliyo naye mugayi nti ki? Ndi mu sauna. Oba ndi kulumbe. Nkereye. Ndi mujamu. Asajja bagamba mbundu nga nenyonyolako lwaki. Nenyonyolako. Yanzala. Olaba ne mama simwenyolako. Naye nga ate oli kati. Yafuko mtu ya kola chii. Ya soka do kutegeranga nenyo kutana kutegea. Chovala nze madiza ngamba. Nti ono mcha abachala. Katingeje chuzo uchabu zidu anti. Abachala waveku mini muji yawe. No, vera yokora kwa chetakisa. But take out communication yeyo. Mwamichi bijagambi yo tension joba na yo. Bera yunga wada yikiyo mwaka hakatine siyo bakati aliacha. Mukubiro mubuze ko. Mukubiro mgame nti muna yinko. Kweda liki dechino na chino na chino. Communication yeye bewo nti nodi agenda okutuko kkeme bwo mukozinga yera likiria nti ha kale ni bwakitegeera okitegeera aizo gende je agenda kunsimanyi mu UN bibi agenda okola na mara emyezi 3 nga amaiza no kumale wichi nga tazze mu message ya musa ati checho ati checho there are simple things to know kwa just singa ku technology omupya muno bwosanga akubide
Moody's. Call back, yes. Call back. Was I got text message? Give them WhatsApp, give them. Moody mu. This is very simple. I think that you are going to. Communication. No manya ndiyo banyo musasura musara. Kwa mwami wa maka, mbozo jijawa na umuhozi. Mzikati za kunu. Umusajia yina. You have no business kudilinga na maid. The maid, yes. No business at all. Be maid wa mchara. Eh, huh? You have no business. Oba tebi kuata kuhu. Oba de nyo. Mubuise muise bulungi, manyanti akubuza no muda mutambula. Na yata nikano kwa, walide, wali bulungi, akagwe wakafunye, akonga kambi. Mbozi. Mbwe wakana mkono. Mbwe wakana mkono. Mbwe mwami mkwano kwanga, ya njimiza na ngambo, rumi ya daye kango bude buzibyo. Bale ya bugenzo, bale ya famusema dongo. Agenda kwanko na nazo mchala taulida. Meidi na vayonga alimuka na itibwe kati. Enkele ya gamba mchala wono, meidi ya agende. Ye mwami ya tegereke kuhoyo, chitegera. Faharili ya duwanga jakemewa. Nina kisa kwa take self control. Meidi ya furukari Mukanaiti ngakako mena wekati azo kugulawo aina kuambala bintu bisuka kumwenda musaji ava mudongo aleka sada ko ne munne ku mutwe namugulu omukazi tawuli amaidi najja shangizo amaidi yajja yeteze ba musindika nayo omwami na yina amagezi na ategera anti ayino ku controlling nga ushitegera kuba kamebo kubawo yes bya natukama anti omusajja you have no mbozi na maid so don't even create mbozi na maid na omusajja kanguli ekintu ekitemwe nnyo ennyo ennyo kwagala maid Chabute munyo, tochikola. Kubengo kukuta kukusi ndio mkazi tamanyi. Haizo kuzika nga tuina mamu. Ata kuzika, kuzika. Meidi ya jeku watu mtoto uli ya mshara vile. Wanda la sigare mbaka. Havaa, no. Ata ulichimwe chidi ya wafu. Yes. Don't. Obutemu. Ebe mtu ya mbikola. Tuya gara mkazi. Sista wa mchara wa mkuli. Mkwano. Mkwano kwe. Ya butemu. Mve kumuleke. Ya butemu wano mtu ya mtakola. Mwene, mwene, mkwano. Hey, today. Njagalo kuchibu uza, maybe for further reference. How do you love? How do you learn to love mkwano huo? Umuangaru utia. Aina kuli ya vitu vya mkwano. Mami mchibi, tola banti nzebianka jemaze mbufumbo. Still ncha higa umami wangi. Like, toso agamantu yagwa mumaze. Like, oruba yevi pia biyo muhiga ko. Atenga biwa vinyuma. Fumakula nanti umami uo yongero muhiga ke bi pia atenga biku nyumiru okumanya. Mkazi nyumba, tegwa kuzimba. Achitegele. Nene metu gamba. Ya mani. Fumbiro. Nwaba wa wakozi echi. Na mungose nunga na uni nukola chi. Kata mitu biyo mkwano. Mkwano kununga mline muno dala dala dala. Njageza kuwange sirivi ya bunjaga lenyo. Nti. Omusaji omira. Ino kumela creative. Bombi no. Njogela kusaidi ya basaji. Abami. Nti ino kumela creative. Omuntu muno sipama kijetu ite nunga tugula matagaba na mikati. A small thing akantu akano wekati apo noje kukusa noje mwela mchisee nunganti mchale mtufu mtuo kuwa ya kala wune apenu I know sako ujire tujua na habana tujiba kula chitunga bida kubana mkazi ya kubuzi zobani habi kuhigi zandi kati ya bebu bebu neka kati mwe wenda ina chozi mangabo genti nyumba mtuo kula chitunga kuto kwa mumani wabu nasa kumajanga boloka habidi gavude kuganti wayo msenyo kuno kwa kwa zi chibwa yonese na mani kakula chitunga kwa mumu Amchala inza nokuga mbakali nola ori bali banafi ori mukwano gwa bamugabye simuza challenge rovo na jazungane apo kama chati go ku appreciate tukirize mchala ba feba ba mi bafi by the si chiri ku mchala mwami ekanti ayo kutwala mchala out na mtu mwami mtu aliko out bina bifo byo nabi bibiri mu kibuga bigura ba unai wa moje muri kwata mukwano gwo mutambule ku mugene mukapabu mutule mu kwata mukwano gwo mugenda wantu Mutwali ko out muyigo kutona muyigo kuagaliza muyige okudabiriza ze chenchi sinzo kulaba ekizibu mu mukwano nokusima okusima nokudabiriza nokumatira nti ono we munange gwe nafuna yo no yo no sitatu arese chinchi very important it is very very important ntono ye wange kubanga nawe bwo kuba mutochi ngo omuntu sigwa tukiridde iyo sigwe
Nino sango muntu aduka bwagobe motoka bwateka babodo kugoberera omuntu abakazi mulekira okupangisa babodo kugoberera bababa ebyo nabyo nabasajja babimanyi omusajja yangamba nti nakoma wako ku malumwezi ngomukyala ambulira buli wemba date nga mutufu I know buli wamu wendaga nga mubulo badde wanono wetawa nono wetawa nono nga byona bitufu ku malumwezi ne mugamba nti obo wanteka ko waboda katika bikolere ddala naye nga mukole ekyo omukyala oba ofuna sanyu oba oyongera ku nnyo oba olumya mutima Omusumba mshi ya gama antikuwe chayo yoyo. Amazago, boteka mwa majani, ofuna onywa majani. Boteka mwa munyu, onywa munyu. Boteka msukwari, onywa sukwari. Katukwe wano onywa bikunyiza. Hero boja kunyiza. Mwastofuna tawakala. Hey. Katukwe takutawakala. Yes. Tawakala. Mm. Tere ila kaka na. Omanyito nukwe nafuna yoyo hey. No baka. Kwa nebo ono ula gawa. Aba sanje feba muu. Haida zika kuneo unyisa. Njakwa ne bamuchibi nga yewa nanta maka asimwagala nga lwo brand oli amufaga ba wo mutera boti buchibera because go mtu nida mbiyirere ne yali wo liala be birunji bye yes atoli kankubuli abantu ababere bwero batulaba bamanya nti abaisiza bat Helen ate Helen manyi nti notachagala tachagala wat kati oyo bwajja Baba. Akola Helen bia ya gara. Hei, akola Helen bia ya gara. Mama zokuwamba. Na mama zokuwamba. Umkwano guno boto yoguba. Msajja nchidamu. Obrabo musinga kunsiku dao kwa gara meidi waka. Chiko nchidamu bradi. Kuchireke. Yebwe msajja wawata sobula kugumikiriza no gama techo nchere seza. Mwaga lukulete ntara. Mujia kufa nyendo adeze mutamanyi. Haba anabu na wabate. Aliza, nawe meidi andabate. Waibala nyo. Jaku janga goba kutumanti gendo wase. Mwibu na wakazi ya bebasi ule wabu enga ze kufumba. Oja kujua mutamba lego yolezo gana muse nguli yo musajja. Oda yo inoruba. Jamani! Iba! Chito machiko! Kati oti. Eee! Guo saga. Maidi ya jada yo oda yo agude daruwa. Nego ya bacha. Arengati oti sajita kereni. Sichecho. Nzo kule uliwa natuka yoya sibule. Naga mazene wafe bansibidi ya. Najja kufumba. Kato jaku jona chaga malala gombo. Lokuma bangamba gendo kurena ononya musajja. Jota ga iyo makaga. Oja kuda yo uli mukawani. Ndibono mani nkonga yu. Ok. Tuka matino kukua gara nyo. Weba nyo kutulaba. Bulijia milozo vya fena uli wadembo kwa na vyo. Mchara ya gara balo. Mwami ya gara balo. Boba dala dala nga mtoba de waka. Kula ya kula. Bulio mati kizofu na ingwe baino kura waka. Nja kwa gana tutambula. Mwami vero mwami. No mchala bero mchala, yes. O mchala toga nakola, gendo okole, nega li makago ugalese, go andi badembo batu limu. Sala magazo okulaba nti ya makago gasigara. Uwebale nyo, yes. Hei reka kusura gwa nagamba. Na leto mkozi ya chitambuza atia. Chiliwa ye chatambuza chamanye. Mkoza ya kutambuza chichi. Manye chavali wakati. Atamba afuga chiza uwe. Kole mintu yomye kolele. Wano, tu, mwama tumubeko, chemwe kisiza. Yeah. Yeah. Abachara na fabami. Uyo mwabe kuchi iwe kisiza. Not everything to chinyumiza mikuano juu. Not everything echikwato. Habu sajaba nyumi abachara babu. No uliangu gai. Beko la kengambu. Mwini mwaba sajaba yomba. Muyomba waka meidi wali. Muyomba. Uyomba rujia mchisongo. Nana mkazi kwa nakuyamba na biyamiza. Sama nyasaya galabino. Meidi ya uliriza. Sina kuuliriza na mga na mga. Uyomulaba. Uyomulaba. Ewabwa manyiyo. Mama weko mula wangazia wano. Ajumiza meidi. Wende watu wadewe marijie yivande ase. Sawa saja kama kawangali. Bye bye. Ubadula ba ash. Fe, ngaba da kutusi wako. Muzade munange, unonya somero donji, ngali somesa ulonji, atenga nefizi zisobuka. Katino, kankwanjuli renjovu junior school, inasana wamala. Somero gazidala, ichiyambo mwane wa okutumbule chitoneche, wamuno kubayigirize vyo vulimi. Njovu junior school, please love you.